Projan Media gwe mkutu goka goino kubanga we kumide ko esawa zinonga. Ofuna mauli agaka gwao atanga agesigika. Mwabaji kumida ko sawa vina. Ngabulika seda mufuna notification msolo kubanga movie winga stories afi. Abali wat mu WhatsApp group mwebali nyo kwe kumida Projan Media. Ngele sawa zino emboze liyo. Ya Teddy nalusulwa okubanga. Ya gambi embu. Pastor Bujingo ye bawe edanga yeta tali radio kudivorcinga. Eyo story tujitadeyo katikati ranga mu WhatsApp group ye gwe mulamwa gwa follow alero. Gwayagalo joininga WhatsApp group yafe enamba eri 0702 07 1951 0702 07 1951. Uweleza ko message sawa zino katikati. Nokubanga nemberanga nsolo kuyunga mu WhatsApp group nobango joininga family yoneriyo kumbozi ya Teddy nalusulwa Bujingo. Eyala yido utasobola kuva okusigninga papula za divorce. Eyo nga mvuddeyo si ye story yange ona kolwalero. Abantu bano wamanga njagala kubalinga abantu mbatumirako okubera ku Projan Media abakomentinga comment za mwenziraba wanyenze Sofia nkulaba ku olinyo Josephine Madinda webale nyoko okumira ku Projan Media TV namuwa Sharifa onansonyo basirizo me bulungi nenga nkulabye ku oli Sharifa webale nyoko okumira ku Projan Media TV Hope Justin nkulaba Nakandi Farida kakini nasola kwera bila Karo okola byansuso Sharon nkulaba ku oli Projan Media Shafiki nkulaba kuoli mweba nyo kwe kumia Projan Media Team Oman, Team Saudi Arabia, Team United States, Team Makerele, Chikoni B, Walio Rina mweba kwe kumia Projan Media na balala banji munsiyo na Projan Media ya TV Edako Embozi endese onako lwalero ye embozi ya Judith Babirie, Fenatu Man Judith Babirie ye omuku bayimbi abatandika oba abatu tunumula gospel music mu Uganda tujukira nti edda gospel music tayali wa amanyi nyo oluvanyo lwa pastor kudi bani abo kuva awo waluwo vachi mu gospel music ngati wali bantu bakuba gospel music yidi sibabili najjane Yesu bera nange ne nyimbe dala nyinji nyao ezako ato mubabiro na yimba gospel emabega kawo yamala nafuka MP ngawe mwabira be bintu binje bivuze bibaddewo nafuna omusajja ne bafumbirwa embaga kwali kwa njiro kwali kwa manyi nyo bawe bali bamuita niwo ne waita okasera katono nyo Judith Babirie yo moyo na filing papula za divorce nga 17 January 2017 ya filing papula za divorce nga ayagala kwa okane bawe bali bayita niwo niwo babelangawo nenga Judith Babirie okusinzia ku papula za filing bobozi somieko agamba mbu niwo yali cruel mu Luganda inzo gamba nti yali atuntu kutuntuza nga tulugunya nga musajja mukambwe taina love okusinzira ku Judith Babirie tamuwa budde kye kyamuletera okwawukana ne niwo mukwawukana niwo ndoze yamupasula yali mubaka munne owabu UK East oyo gwe bayita Paul Sebulime fena tumanyi yakiikirira yakiikirira district oba municipality ya UK East ate Judith Babirie mubaka wa woman MP wa Buyukwe district so obo kitegera nti besanga parliament oyinza looza munti ono mubaka yasigula mubaka munne okubanga avayo mufumbu weri alemekwe kwa santi nti niwo yali musajja mubi so ebyo nabya abawawo okwanjula bikubawo 2018 nga sina genda yo njanga kujukize mu story mje nakola ya couples mu miaka 10 egisembye ezezaawo kana ya Judith Babirie yaliko bulungi nyone niwo baya okana na oluvanyo 2018 awo mu July yafumbirigwana ne munne mubaka munne Paul Sebulime babaddewo babeerawo kumala emyezi 17 yaddaki Paul Sebulime naye na filing papula za divorce nga asinzidde nti Judith Babirie tamusamu kitiibwa ate oluvanyuma lwa Judith Babirie okumala okwanjula okwali okwamaanyi okwakubya abantu kwayogeza abantu ebigambo bingi ngera ne mukyala wa yali mukyala wa Paul Sebulime omubaka yavaayo Lukia Ntalefe naye tumujukira mawulire yavaayo n'ayogera ebigambo bingi n'agamba Judith Babirie va ku bawange mwagala nnyo era muyinamu abaana basatu oli mukyala nange ndi mukyala at first nasoka ne nkulaba ngeyo bigambo bya Lukia yali mukyala wa Paul Sebulime yali mukyala wa mtufu gwalinamu abaana basatu nga tanayanjulwa Judith Babirie ono mukyala yavaayo mawulire n'ayogera ebigambo bino gamba Judith Babirie at first wasoka no pretending nga mukwano gwa ba wange timwenda muri mabaka mukola mu parliament nekirabange ekiryoke ngo kyala ne wange oyagala ba mwana wange omukulu ga chili fine nojja ne kumazika gajjajja wange azala ba wange
Nwe fula anti oyagala kula mutabani wango mukuru ne mukuma awe natani kolabira ekibira anti oyagala ba wange ne nkubuli ekigambo kimu va ku ba wange oli mukyala nange ndi mukyala nawe oli kiraba ba wange mwagala nyo tomupasula ebyo byali bigambo bya Lukia Ntale yali mukyala wa Paul Sebulime byagamba Judith Babirye Judith Babirye oluvanyuma lw'okwanjula Paul Sebulime bamalawe banga tono nyonga ya miezi 10 miezi tejawe na 10 na 15 byali miezi nge 2 Judith Babirye na vawo wa Paul Sebulime na agende uwe jiali avela omuntu igwe bakanjula ovaoti uwono ugenda Paul Sebulime okusinzia ku papulaze ya filing okuita mbalo ya be mkoti agamba nti obufumbo tebubadde bulungi Judith Babirye abadde mukambwe nga tayagala kulaba mikwano gya Paul Sebulime amuziyize okulaba mikwano gye amwekengera jukira Judith Babirye alina muwala we ow'emyaka 14 nenga Paul Sebulime kakiriza Paul Sebulime kusembelera mwana we ngaga Paul Sebulime izo kumwagalira omwana omusajja gwakanjula wamwe otuko kyo mwogerera ebigambo ng'ebyo Judith Babirye byona Paul Sebulime bya failinze papula nga bwe musobola ozinoonyereza ne muzira bako okusinziira ku Paul Sebulime ekyamuletedde okubanga filing empapula za divorce mu papula za divorce mwami ne mirala nti Judith Babirye yali tamusaamu kitiibwa ng'ate n'ekirala ffena tukimanyi nti eluse ekifumbiza omuntu ekikuletezaawo omubeezi ndowooza kubeezaawo n'eri ensonga yo mu kisenge endala nti ensonga yo mu kisenge teyali kiriya nga Paul Sebulime nti Judith Babirye ensonga yo mu kisenge yali tagimuwa bulungi ng'agimuwa lwayagadde ye lwayagadde lwava eri ewuwe najja n'amalawo ekiro kimu n'agenda omuntu gwe mwayanjula nga mwagala kubeera wamu Paul Sebulime yatuuka eseera ne yejjusa nti kwaki yakyawa mukazi we okubanga yegattaku ku Judith Babirye mubaka munne amulabize ennaku mu kisenge Judith Babirye ndoza we mirundi Paul Sebulime wabaji bala okuva ye bayanjula paka watu sok filing papula za divorce nti like ba having ez ensonga okumala emirundi nge esatu joka ouli andoze omusajja ennaku gye yali ayitamu gwe na aliyo yosobola okugenda mu comment box mu live chat yafa onotubulira emirundi emeka omuntu gyalina okwe sagala ko esakigambo kwegadanga kubanga kiba kikambwe nnyo obeze ensonga ze mu kisenge muyinza zikwasaganya mirundi emeka mu wiiki oba mirundi emeka mu myezi ezeta Paul Sebulime okubanga ye mulugunya mu kkooti ekimuleta n'okufailinga empapula za divorce ensonga za Paul Sebulime zaali nnyingi siza nazikunyonyola n'enzimalayo kubanga nnyingi nnyo naye ng'ensonga eyalimu eggumba ndoze yasinga n'omulumi omutwe ye ensonga yo mu kisenge eyo n'ekira obutamusaamu kitiibwa ng'omubaka omubaka yatuuse n'ekiseera n'agaana okugamba nti baaliko mu kakiiko ka Catherine bamugemeire mukamanya akakiiko k'ettaka kanoonyereza ku misango gy'ettaka nti Judith Babirye yamuboggolera mu bantu mu babaka banne oba mu bantu mu kkooti mwennyininini munda kyamuyisa bubi nnyo era kyamuleeta okubanga yejjusa Judith Babirye yatuuka ekiseera nga takyalinyirawo ddala ng'era Judith Babirye yabula okumala emyezi ebiri n'akomawo nga lumu December 2019 n'abeerawo okupaka nga abiri December owa 2019 aonera yadamu nabula paka leero tamanyi bawe Paul Sebulime tamanyi maitire ga Judith Babirye tamukubira kasimu bwamukubira kasimu takwata tamuweleza ka message gwali ku Project Media TV sawa zinongo tulaba kubulile goloza ati omchala watu kiro kubanga takwata masimu go nagera nga tagambe jaagenze gwo echechi kujira mutwe kuba ono ekimatira okufailing empapula za divorce mugamba nti omwesonyi wabwesonyi n'okivaako bano enfumbirwana gye bafumbirwamu yali customary marriage customary marriage atagimanyi kwe kwokwanjula nako kuli legalized mu Uganda nga omuntu bwasobola okukola ki okufuna omukyala ne muba nga mwafumbugana ng'oggyeko bino eby'omukyaki so ekireetera Paul Sebulime okubanga afailing empapula mu kkooti basobole okwawukana mu mirembe Paul Sebulime ayongerako nti n'omukyala wange ne simuyina mwana yeredi n'omu ekyo nakyo kindeetera okubanga nine obuvumu obufailing empapula njawukane naye ng'oggyeko biri bya byonna byabadde ankola Paul Sebulime agamba nti naku zino mbadde nfuuse mutono bannange kuba lwa mukyala wange engeri gyampisaamu omulamuzi kyaddaaki yamaze n'asala omusango olunaku olwaleero omulamuzi gwe bayita Mukwaya Olive Mukwaya atula mu kkooti ya famire esaidi z'emukono eyo eya famire high court ya famire emukono yamaze n'asala omusango n'agamba okusinziira ku awaba okusinziira ebigambo bya ona awaba oba Paul Sebulime nti byonna alaba nga anyigiriziddwa mu bufumbo era nga
Chiba chibu agwani duo kuwewe dembe ba ukane mirembe. Oksizi ya tine Judith Babije taina chiyari avu deyo kujamu koti. Okwewo zako. Chita gida taina vunani zwa ati tafayo kumakage. Ate mkoti chikirizwa mkoti ya family chikirizwa wanga. Tori musanyufu. Mubufumbo wo okirizwa kubanga owe nsonga zo. Era Paul Sebulime okusinzi ya kujaji wa koti. Okusinzi ya Paul Sebulime nsonga zi ya wa. Nti zali zigwana ye okumwa divorce okiriza divorce ye erange papala bali sayinze bali nze Judith Babije yakaje ateke ko mukono ne ngusinzia kumulamuzio musango yakusaze akiriza Paul Sebuli mage na tamuzo bulamu bwe Judith Babije ono tumujukira anti yomu kubachala bitwinzo gamba anti constituency jachi kido genda ko kasaikale katono nyo politics nti abantu tebamwagala olwensonga toli muli ya lunako ya denoru munga ateseza abantu be wabula bamfala echamu weso gululu nti yali amanyikidwa yomu kubayimbi ba gospel muno mugwanga abamanyikidwe nnyo katono nyo kubulira walo story mu ekwatagana ku chancellor wa Germany yaliko chancellor wa Germany omukyala yaliko ku chancellor wa Germany yali owamanyi nnyo yadivorcinga abasajja basatu bwe wave ngombo mu luzungu nti all the three men cannot be wrong nga kitegeeza nti abasajja bonna abasatu bonna bonna tebasobola kubanga bakyamu. Tutunuye Judith Babije yadivorcinga omukyala wa omusajja wa asooka n'owookubiri agenze tulinde owookusatu wanaagenda abasajja basatu bonna tebasobola kubanga bafu oba bakyamu kiba kitegeeza Judith Babije yengo omukyala bwe bawa ekitiibwa mu ggwanga muno alina okubanga akola ki yeetereeza ng'omuntu kati gwali mu comment box yaffe oba gwali ku live chat tubuulire Judith Babije alina nsobi ki oba Sebulime alina ensobi agezaako okukaka ekintu oba yatategeera mukyala we yagenda ogenda mbuno ofumbo ng'ategeera mukyala we oba nga tamutegeera gwali mu comment box genda okole ekyo Projan Media bwe balenye okwekuumirako kugamba subscribinga oba likinga okomentinge oba jangu weyunge ku WhatsApp group yaffe ng'oweereza message 0702 07 1951. Bo ate Projan okujukiza mu katono twine mirimu mingi yaje tukola oyizo kuba ino mukolo gwe ngononya aba videographer ononya aba photographer twewe tuli wano kuba ku namba eyo 0702 07 1951 oba 0703 259666. Noti musanvu noti 3 25 9 6 6 tugenda kuba tukutukirira bulungi oba ojja ku ofisi yaffe tubanga tusokutesa nitukubuulira kyekyetaagisa okubanga okwata omukolo gwo wano Projan Media nga waka waffe wamulabyeko ku video zaffe zimu ku waka gwe tukola ku mikolo n'embaga mwebale nnyo okwekuumira Projan Media kakinina mwebale ndowooza saawa zino oli bulungi kubanga ebizibu bye watandise obisuuka mpola wampeerezako ka meseji nga saawa zino watandise otereera maakamaaka mbadde nkwerabira obadde onzise ne mukama wange nkutumiddeko maakamaaka oliawo Oman webale nnyo okwekuumira ku Projan Media team Oman team Saudi Arabia team United Arab Emirates team Dubai team United States team UK team Canada mwebale okwekuumira ku Projan Media tuddemu olulala nga nkomyo ne story endala.